Enkyaleero bannayuganda naddala bannamagye baguddemu entengero oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kwa minisita w'obutebenkevu bw'eggwanga General Elly Tumwine eyafiiridde Nairobi mu ggwanga lya Kenya gye yaddusibwa ng'atawanyizibwa obulwadde bwa kookolo. Ejjirayo PDF omugenzi gye badde aweerereza litendereza nnyo emirimu gy'akoledde eggwanga lye naddala okubeera omu ku abo abakulemberamu okunoona eggwanga Uganda mu mbeera gye lyalimu. General Tumwine akoze emirimu egy'enjawulo okuva lwe yayingira mu 1979 nga tulwana n'amiini olumunye agenda kufusa kadete emunduli gye yava mu 1994 ku gye eryayingira ensiko era eyakuba essasi eryasooka kukotagadi e Kabamba okugula olutalo olwamenunula. Oluvannyuma jeno yafuna ekisagu mu lutalo ebukomero awo eriiso lye erimu ne livaamu. Omwogezi w'eggye ggwanga Brigadier General Felix Kulaije agambye nti omugenzi General Elly Tumwine akuumye ekitiibwa ky'eggirayo PDF mu mbeera ez'enjawulo n'asaba bannamagye abato okumutwala ng'ekyokulabirako. Yunifoomu abadde ajagala nnyo era nga buli lwayambalako mbata alina okuteeka omusipi wano mu lubuto bangi nnyo tetutera kukyagala neeye yamanyanga nti nga combat yeba tewedde nga sitaddeko omusipi gwa wakati ogwo. Ekyokusatu mujjukirako nti yali tasaagana muntu atyobola ekitiibwa kya UPDF nti bwe oyambadde yunifoomu ya UPDF yayina engeri gyakusubiramu okweyisa era eriyo munnaffe gwe yagamba nti nonono mulujjudde bwe oyambadde yunifoomu eyo tosande kweyisa bweti tosande kwogera kino. General Elly Tumwine y'omu ku basirikale ba UPDF abaali bagenda okuwummula ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi guno ekitasobose ng'okusinziira ku Brigadier General Felix Kulaije ono agenda kuziikibwa mu kitiibwa. Kyamukisa mu by'olugendo abadde agenda dumalako ng'asatu mu lumu omwezi guno lwabadde agenda okuwummula yasazeewo mukama yasazeewo amuyite nga tannatuuka naye tujja muwerekera mu bitiibwa bye byonna ebya jeno. Ekyokubiri jeno zitebagendera ku ttaka omulambo gwe tujja gutwala munyonyi mpaka ewuwe ekazojja n'aziikibwa. Ebitiibwa ebya jeno giba mizinga n'olwekyo eggwanga limanya aba n'agenda mu kuziika oba omutima gw'omunafu ekyo kisuubire nti tujja kuba emizinga egiwerekera jeno minimum foster jeno bamuziika n'emizinga esatu naye giyinza n'okuwera ekkumi oba ekkumi n'ogumu kisinziira ku High Command gyeneesalawo. Brigadier General Felix Kulaije agambye nti essaawa yonna bagenda kufulumya enteekateeka z'okuziika. Poosiano Mukibi, BBS Telefina, Gambuuze. Timbufu bwe mu